Yes, Red Zone TV nga bulijjo we bali kubanga okyatugoberera yonna gy'osinzira okubanga otugoberera engera kusooka mbabuuzeeko mwasuze mutya mwasibye mutya okusinzira ku ssaawa n'ensi awo wenyini w'osinzira okubanga w'olabira Red Zone TV amawulire g'okufa kwa mukama waffe kwa kitaffe naddala ffe abeddira endiga ffe basebambulidde Patrick bakiyingi balumu n'abasigadde babosa amawulire g'okufa kwa jjajja waffe akulira ekika kyendiga mwagafunye bulungi nyoga abatuuseeko omukulu inginiya bosa eyamaze okubanga atemulwa abasajja ab'emmundu baamukubye amasasi agaamutiddewo wali mu bitundu by'Erungujja abamanyi ku staneti abamanyi we bayita ku staneti nkakasanga mumanyi ekifo ekyo nkakasanga ekyo ekifo mba mukimanyi bulungi nnyo bw'okkirira ku staneti bwoti ewali ekipande ekiriko Transa and Bosa yoyo omusajja eyamaze okubanga akubwa amasasi akawungezi k'olunaku olwajjo kakati ebimu ku bigambo bye yazzaayogera nga tanaba kubanga afa ebimu ku birowoozebwa okubanga tebyandibadde na buzibu bwonna ye muntu yandibadde takubwa amasasi ye muntu alowoozebwa okubanga y'omu ku bannayuganda abatalina buzibu na muntu yenna abadde teyeenyigira nnyo byabufuzi wabula abaana abatandikiddewo dda okulinkinga ebigambo bino era obutambi ngenda bukuwa obeere ng'obulaba bulungi nnyo Red Zone TV kw'oli nja kusaba bato naba kubanga osubscribinga toyina kyofiirwa kikole kirira wansawo olaba ekigambo subscribe kikwateko osubscribinga ku channel eno kwata kade aka notification ogenda kuba to missing ansonga nga zino amawulire gonna tuba twakateekayo ojja kubeera notified era gw'omu kubajja okusooka nga okumanya nga Red Zone TV etadde ensonga yonna so kati kyenyinza okubanga nkugamba akirira osubscribinga genda mu comment section teekamu obubaka tubeere nga tutambuza ensonga ngenda kuwa obutambi buno obeere nga naawe obwewulirirako omusajja ono atalina buzibu na muntu yenna omusajja abadde ayagala ennyo obwakabaka naye ebigambo abaana bye batandise okubeera nga baliikinga ngenda bikuwa nenga sinaba kubanga mbikuwa waliwo eyambuzize embeera nga bwe yatambudde sooka owulirize ebigambo by'omukyalo ono ono omukyala muwalawo omugenzi era yabadde naye mu mmotoka bwati bwe yayogedde ng'omugenzi yaakamala okubanga akubwa amasasi kansooke mbikuwe then nzije tubeere nga tweyongerayo tubadde tuva Kyaggwe ne tutuuka nga tutuuse ewaffe nga tuyisiza ku stage y'Erungujja owaboda n'atuyitaka nga aweesa omusajja nga ayina ekisawo ne njagala okugamba jjajja nti yiira era abasakyuyite gaadiza emmundu bazitambuliza ennaku zino mu bisawo jjajja nanneesooka n'agamba oyo mukyamu yakyogedde emirundi ebiri ogwokusatu ne batwekiika mu maaso omusajja abadde ayina ekisawo n'ajjamu emmundu jjajja n'awanika bw'atyo emikono n'agamba yesu nange ne ngamba Jesus ne jjajja mukyala abaddemu n'agamba Jesus na stopping emmotoka n'agulawo oluggya n'ayagala ofuluma ng'ali bw'atyo tebaamuganyiza musajja n'akuba essasi erisooka telyavuze ne liyitamu direct mpaka mu bbuutu ne nkutama wansi bwe nkutamye n'ebika mbadde nyinawo kyennyina ku mubiri ne nkyebikako bwe nti nensigala nga nnengera n'akuba n'avaako ku booda alabe oba kituufu afudde kati nze mu kulaba okwawe mbadde sirabangako muntu gwe bakuba amasasi oba afa owewulidde bw'etyo embeera bwe yabadde embeera bw'etyo bwe yasoose naye nga bino byonna byonna amasasi gano abantu badde beebuuza ani yakubye omutaka ono amasasi njagala okutegeeza nti bannayuganda batandise dde okuliikinga ebigambo bino era njagala kubanga mbikuwa nakugambye eno Red Zone TV watonaba kubanga osubscribinga kikole kirira wansawo olaba ekigambo subscribe kikwateko osubscribinga ku channel eno kwatakadeka notification obeere nga tomissinga nsonga yonna sooka owulirize ebigambo bino bino ebigambo njagala obiwulirize si byange era byogenda owulira bannayuganda nkugambye batandise dde obiriikinga ku kifaananyi eky'omugenzi eyakubiddwa amasasi ebigambo bino ojja kusooka naawe obifumitirizeeko obyefumitirizeeko olabe biyinza kubanga bivuddewa biyinza kubanga biva ku kiwulirize if you hear a muganda talking fingabaganda you know he is an enemy of Baganda number one and secondly, an enemy of Uganda and an enemy of Africa. And we shall crush those enemies, as we have done in the past. Yeah. You preach your nonsense, we shall answer you by word. And if you go beyond word, you want something else, you also get it. This is not the first time.
Ebyo nabyo biwulidde kugambye investigations is at an end eza online banayuganda nga obamanyi naye ngenda kuwa ebigambo bya owekitiibwa ono Lwomwa yafudde obere nga obiwuliriza ye yennyini ebimu ku bigambo byasembyeyo okwogera njagala kuba nga mbikuwa obere nga naawe obyewulirirako nga tetunaba kubanga tumaliriza Ola nga sinaba kubanga mbikuwa nja kusaba kilira wansawola bichigambo subscribe chikwateko o subscribe nge kuchano ya feno kwa takadeka notification veringa tomi singa nsonga yona ebigambo bino biebimo kubigambo bio mugenzi OHT wa ingini ya bosa ya fudaba da kulide chika chendiga Mpo zinzei Daniel Bosa wa kasulia mchika chendiga echa Lwomwa Obubaka wemba wa mti mkulike bionewe mwisemu ebiendwa de nibyo nabyo nabye tuli David tali birungi pozi okubakubiriza okungere maso okwagala ekikacha mwe era bifa ku kikacha mwe mongere nyo kubulira mongere maso okubidukirira nabana bamwe mubabulire ekikache muvamu era mongere kwayigiriza oluganda nkyo kyo kuyiga oluzungu lwokka Red Zone TV kuoli, bwato naba kubanga subscribing akikole akirira wansawola bichigambo subscribe uchikwateko o subscribing ku channel eno kwata kade aka notification abirenga to missing ansonga yonna ebigambo ebyo byowulira byebyo mugenzi engineer bosa Daniel yakufudde abasajja nga bamukubya amasasi wabule kyabaddewo na kikunyonyoddeko emmundu gye bakozesezza yafuniddwa abantu bo benyene nyene abakubya amasasi ago omu yatiddwa bamutiddewo omulala yagenze akyali mu okussa naye ayinza okubanga yafudde we twogerera kubanga embeera yabadde mbi nnyo n'ekirala ekyasinze okubanga kyewunyisa mu nsonga eno omu ku bantu ababadde ku booda ababadde ababiri kigambibwa mbu omu mutuuze ku kitundu ekyo kyennyini nyini omu ku bantu abakubya amasasi omu mutuuze kuchale echo naye nga bagamba tayina na connection yonna na mugenzi erambu abantu bano omuntu eyabatumye yandibanga ajja kumanyika lwansonga omu baamututte akyalimu okussa era nga akyasobola okuddengulu n'abanga ajja kwogera ebintu bino wa gye byasinzidde naye soko wulirize n'ebigambo bino ebirala then nzije tubere nga ate tuwumba wumba kyokola omanye nti banaabulira batya Jaja Lwomwa anawulira atya nti ow'ekika ky'endiga yakoze bino. Ssaabasajja anawulira atya nti omuntu mwana we omusajja we omuntu we akoze ekibi. N'olwekyo tube n'ensonyi tukasala nga tutya nti banawulira batya. Naye okusingira ddala tya Katonda wo. Katonda anawulira atya. Katonda andaba atya. Okoze kino okoze muno ekibi naye Katonda akutunuulidde atya. Tetuyina byakwerinda tulina okulwana nnyo okulaba nti kyekikola kyonna okwerinda tukiteeke mu ki byetulowooza kyetegeeza nti oyinza okulima olusuku lwo naye toluteekako mukuumi ayagala ennyina ayagala yenna mu ngeri etali ya bulijjo bazzukulu ba Lwomwa omukolo bwe guwedde basabye beekubye n'omutaka ekifaananyi ekyawamu naye nakkiriza era ababuuzizzaako mu mbeera ebasiibula ekintu ekyewuunyisizza buli omu Red Zone TV kuoli webali kubanga okyatugoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'olabira omukutu guno ebyo byebimu ku bituli by'amasasi we gayise nga webirabye embeera bw'etyo bwe yatambudde tugenda kuleetera byonna ebigenda okubanga bigenda mu maaso kubanga ekifo omuntu ono w'abadde abeera kimanyiddwa bulungi nnyo era abasinga obungi tumanyiiwo abasinga obungi mumanyiiwo amasasi we gaavugidde naye ng'ebigambo bingi bitandise okubanga byogerwa gonna amawulire ge tufuna tugenda kuba bantu gakutuusaako yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira ogenda kubanga byonna obimanya tewali ky'ogenda kubanga omisinga gwe kasita obanga weekuumidde ku mukutu guno kasita obanga ogoberera Red Zone TV ebbanga lyonna byonna naawe ogenda kubanga obimanya ebbanga lyonna kasita ibanga bize tewali kye tutagenda kubanga tukuwa era mu kusawe nenyini kiriza nkujukize gwayagala okubanga tukwasaganyiza ku nsonga z'okuzimba yayagala okubanga omalirize ekizimbe kye kyakoma mu kkubo oyagala okubeera ng'ate bakuzimbira toilet sobe ebinaabiro ebiri ku mulembe oyagala okubanga ofuna enzigi ze bayita PVC doors nazo tuziina oyagala okubeera ng'ate bakolera pulaani y'ennyumba yo oyagala ebintu eby'enjawulo ebikwata ku bizimbisibwa ojja kubanga otutuukirire namba z'essimu ezo 0786 6 9 eyo yakubako
Elisiro msamu nana mukaga nkaga mukaga chenda mwe mukaga mukaga ate eri ku WhatsApp ngabo ojira bawo elisiro msamu tano munana satu msamu wabiri mutano kumina msamu bakolerane siringi aliku murembe siringi uwo murembe guno gwenyini nyini aliko design izo na ze walio la vyekoba ze walio ulideko enamba ze zojo kubako ensonge berenge itambula bulungi nyo wale kubango cha tugoberira tuliziganyemu updates zidako kubanga gona tuchaga kuwa mauli legenda mkomen section tutere mwe nsonga chichicho ya gala tuogereko mauli ya chigo ya gala kuletere oba tukunonyerezeko oba mauli ya chige wawulide nga toge kakasa wandi ya tazo kubango ugamanya mbola amba lamba Red Zone TV wetulio kubira nga tubikuwa soko subscribing gendo liking kubanga joko moku liking information jie kumoku kubira nga itambula atoge nene mkomment section ya teke mwubu baka bobo sobolo kushayalinga kwa atalinki eno ojishayalinga WhatsApp groups ezenja ulozolimu ama uli ya gayongiro kubanga ate gatu kakubantu.